Minisita Mbezo wa Kampala Kabuye Kyofato Gabye awadde essuubi abaana n'abavubuka ab'enzikiriza y'obumu abakulemberwa Mukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka nga gavumenti bw'egenda okukola kyonna ekisoboka okubakulaakulanya. Akubiriza abakkiriza okubala okwenyigira mu mize emikyamu era mu kino n'akubiriza abazadde okusomesa abaana okusobola okulwanyisa ebyo ebibasoomooza. Kale tukole nnyo nga taata batusomesa tuleme kugenda mu mize oba kugenda mu mbeera ezo tutwala mu mize emiki emikyamu. Naye kyensaba abazadde musomesa abaki baana omulembe kwe tulimu n'okusobola okunyweza enzikiriza yaffe tulina kinyweza ng'ewanagana n'ebitwanagana nabyo. Naye bw'onooba osigalidde emabega bannaffe bali bajja kukukuba bakuyiteko. Mu ngeri y'emu ono yeebazze w'obusobozi Bisaka olw'omulimu ogw'amaanyi wamu n'obuyiiya obungi bw'akozesa mu kifo kino. Yeebazze ab'enzikiriza eno okubanga basobodde okuwagira Pulezidenti Museveni kwosa ne gavumenti ya NRM era n'akakasanga Pulezidenti we yalagira ekitundu enzikiriza eno mwesibuka okufuulibwa ekyobulambuzi oba tourist city. Ko eno tukyetaaga kuba abantu bagenda kuva ebule n'ebweya mu nsi yonna balikye balabe exactly kyekimu mu kafo ke bayita Uganda mu nsi gye bayita Uganda mu site gye bayita Kapyeri ewava abantu abalina oba wavudde enjawulo ensibuko y'amagezi agabadde galebye buli omu agakoze ebyewuunyo. Onavumiridde abali b'ebisiyaga abakoppa empisa z'abazungu n'asaba abantu okuddayo ku nnono naddala y'enzikiriza ey'obumu era bw'atyo n'akubiriza abaana n'abavubuka okuddayo ku nnono zaabwe. Eka kyebasaba tuteekewo ebintu byonna ebitukugira okutwesitaza ne tuva ku njigiriza y'oweekitiibwa oba taata waffe ow'obusobozi Ruhanga Omukama Bisaka. Ate ye mbaka akiikirira ekitundu kya Buyaga West Barnabas Nkasimire asabye Pulezidenti Museveni okulowooza ennyo okulonda ng'abantu ab'enzikiriza eno mu bifo eby'enkizo kuba nabo basomye ate ng'obusobozi babulina. I expect the minister will be there a long time ago. But I didn't see my family. Kuramu. Divamuli Romu. Kali to Kasa Mumonga, who is a kid, Kasa, Aki, Fule, and I didn't see Masa to my school. Onerala z'okutya olw'abantu abakozesa amagye n'emmundu okutulugunya abantu naddala ng'obwabaddewo e Kasese mu kitundu kino ssabbiiti bbiri eziyise. Ate ye Mukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka yalaze essanyu olw'okwagala n'omukwano gavumenti ya Pulezidenti Museveni gwebalaze bw'atyo n'asaba Minisita Kyofato Gabye abayambe okulaba ng'ekitabo wamu ne kalenda y'enzikiriza eno ey'obumu bitongozebwa mu ggwanga. Okuba Pulezidenti n'obwebeza omulungi akumanya ensonga nayetegereza kulungi n'asabiririza akasabiririza yajja kusanga Ruhanga ali hano mu Uganda Omukama Ruhanga w'obusobozi Bisaka kandi Ruhanga yamwikiriza genda mu maiso negesa obumu nikyo mukura nasaze ntuli hano habwokuba Ruhanga tuli nawe kandi atandikira hano mu Uganda kukiza abantu n'okubafuura abamu tugonzangane okwakukana kubeera okusoma mu nsi. Onaakubiriza abaana n'abavubuka okukola ebyo wamu n'okwenyigira mu nteekateeka za gavumenti z'ereeta ng'engeri emu ey'okwekulaakulanya. Yampandikira akapapula n'agamba mbainikusaba yewe ndakuyimukya olaanikiriza obazi olaanikiha abantu habwaki tunakuyigiriza kikamusaasa muno nekarakateeka yi nanye obusamuso omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo omuli ba RDC abakulira ebyokwerinda mu kitundu kino era n'obusobozi Bisaka yagabudde abaana ekijjulo ng'akabonero akalaga obuwanguzi. Olunaku luno lwatandika emyaka 43 emabega Omukama Ruhanga w'obusobozi lwe yawonya omukyala eyali amaze n'olubuto emyaka 7. Noweli nikulabako Delta TV amasukkulumu.